Mutuuka omwana mugamba bagenda mutwala ku DNA. Kati nantuuza omusajja nga mubuuza, lwaki otwala omwana ku DNA? Nga ŋŋamba, abaana bange bonna mbatwala ku ki? Ku DNA. Ngenda owa empapula ezo looya wange, buli mwana muwa ebintu bye mutupatise. Nze it's okay. Tukola ki? Tutwala mwana. Nga nkubira oli nga ŋŋamba, amugamba batwala nno omwana ku DNA, era ŋŋamba ate weeraliikirira, omwana si wange, wuwe. Ye ne bw'aba wange, kyogala nsobola obulwa ssente ezibalabira. Olwedde nkwagala, nkwagala, ate nkwagala n'abaana bo. Siyina kigamba nti oba sikwagala. Ne bw'oŋŋamba nkukime, kati nkukima. Nzijako essimu. Olwedde kyembadde njagala akiŋŋambye nti olwedde yagendanga okujja nga nyina ki? Olubuto. Asirika. Kati amala obiŋŋamba nga ŋŋuma. Ogamba ati lisi bwe banaasanga nga waliyo ebirumira, bw'aba taata we abitegeddeko. Kakati mukuŋŋamba DNA, nga nsooka mbeera awo, mbeera ku pressure. Kati nga ntya omusajja. Ŋŋamba omukubira essimu, mugamba njagala ku ssente za nviiri. Nga ŋŋamba bbaawo wazimusabye n'azikumma. Bbaawo ki? Nga mubuuza bba wange ani. Nga nsooka neesikamu, nga ntya. Ng'olwo omwana yamututte? Nga tuli ku DNA. Kaakati mu kubimbuuza byonna, jjukira baamugamba omwana si wuwe, biki. Nga busungu obwo. Kati nga mbuuza bbaawe yakoze eki, wazimusabye n'azikumma? Nze bba wange ki? Nga sibitegeera. Nga mugamba endala zaali zaaki? Nali namusaba ssente ez'okukola bizinensi endala. Nga ngamba ngenda kuwaako ekitundu ne bbaawe akwongerezeeko. Walinayooko already ku bizinensi? Already. Oba wali nali waka? Nyina, nali nyina, naye nga sigibeerako, nyina ababeerayo. Kati nga ŋŋamba Ajja kuwaako nga ekitundu ne bba sibitegeera. wakuweeko ekitundu. Nga mugamba, naye musajja kigwonnumiriza, biki by'oŋŋamba? Nze Bonnangira. sibitegeera. Nga nsirika. Nga Teri ŋŋamba mwenzi omanyi ayagala mwendako. Ah, nali siyinaamu kirowoozo kyonna nti nyina omusajja gwali mu kuŋŋamba. Nanti Nali sikirina lwa nsonga gaayo oli saamulinaamu mutima nti oba mbu oba tweyagala oba kiki. Aa, twayogeranga bya just Kujjako stress. Kakati omusajja nga yeeyongera obiŋŋanga, mugamba nze sibitegeera. Nambuuza, oyina data ku WhatsApp? Nze muyina. Naŋŋamba kale ninnya otuuke ewaka, ngenda kuweereza message. Nga mugamba ntuuse waka, naye nga ndi mu mmotoka sinnatuuka, mpulira sibitegeera. Oyagala omanye. Banange, omusajja nga mpeereza bu audio nga 20. Mu kumpeereza audio ezo, nga byonna bye nayogeranga n'omusajja ono, byonna omusajja abirina. Yabikwatanga n'abimuforwardingira oba yali Anti yatrackinga essimu nkugira ye? Essimu eyange teyaliimu ku tracker yonna. Natya. Baali bakuteze musajja, naffe Bantega otuleseemu omusajja akagundi. Mujja wange, nawulira nga ŋŋenda kufa. Omusajja n'ampeereza byonna. Mu kubiŋŋamba yayogeranga asinda. Sooka Ne nkwata oleke essimu bulinda. mukubire, naye nga mpulira saategeera. Mujja we ye yakutega omusajja? Yantega omusajja. N'agula n'empale N'agula ezikutuuka. n'empale ezintuuka. N'aziteekamu eddogo. N'aziteekamu eddogo. Oh! Ya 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 ya, kano katandika butandisi. Najja ne yeefuula akwagala. Najja ne yeefuula njagala. N'omutwala ne mu kifo bbaawo we yakutwala. Nze nabula okufa, kubanga natuula wansi ne ndowooza ne ŋŋamba singa omusajja ono ye yantega track eno, singa yabiŋŋamba dda. Amazima. Naye anti yasooka kubuuliriza nga yeebuuza mu bakyala bonna ani. Ani? Omusajja n'anteekako amaloboozi n'aŋŋamba, oyo si ggwe abadde ayogera? Ne mmugamba nze. N'aŋŋamba si ggwe? Ne mmugamba mukazi we yabintega. N'aŋŋamba sirika, toyasamira ku ssimu yange, malaaya ggwe. Omusajja ayogera ebigambo bye saawulirako mu kamwa ke. N'anyiiga bambi. Omusajja ayogera ng'akaaba, n'aŋŋamba, kiki kye saakuwa? Kiki kye wansaba ne ŋŋaana okkuwa? N'aŋŋamba wa we waŋŋamba olaga ne ŋŋaana okutwalawo, kiki kyekyakola? N'aŋŋamba omazeemu nnyo amaanyi. Ng'olwo naawe owulira kaweddemu. Naa mukazi gwe nakwagala n'obulamu bwange bwonna, bamaama bange ne bakwagala ne bakwesiga, naye abakazi muli babi. Musajja n'ajjako essimu. Bambi. Nze we nali nawulira nga njagala kufaintinga. Ow'emmotoka bwe yatuuka ne mugamba, emmotoka togitwala waka, nvuga ng'ontwala wa mukwano gwange oli yaŋŋambira ddala nti nzikirize omusajja biki. Ne tutuuka, natuuka ekiseera ne nsirika, na playinga plains audio. Oh, naye n'atya. Nange ntiddemu. Omusajja gwe baakutega, olwo mwali mukyayogera oba yadisappearinga? Kati nkwata essimu mukubira, awo waali wayisewo akabanga like 3 days. Ah, zaali 3 weeks nga tetwogera. Nze nga sibirinako, sifaayo lwa nsonga simwagala. Nga nkwata essimu omukubira, nga zaali zibadde ku blacklist. Maama nnyabo. Blacklist. Ngenda okebera ku status ya mujja wange, maama nnyabo. Nga mission yagituukiriza. Ng'agamba kyetwayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Maama nnyabo. Jjukira tweweerezanga message nga bwe muvuma. Naye bwakuvuma. Twevumiranga ku status. Okyanaaba nnyo kwayoza, nze nga bye mukubisa. Anaaba kwayoza, ava eno ng'amaze onaaba. Anaaba kwayoza. Anaaba Mujja kulwawo kwayoza. nga munaaba Nga twogera kwayoza. bingi, nga njogera bingi, ng'oli obusungu bumuluma naye ng'awaga biki. Kwegamba yaloga n'aloga n'alaba ng'atuuse waakoma. Yakoowa. N'agamba kamutege. Yaloga n'alaba ng'eddogo ligaanye, n'asalawo okukozesa olutalo aluteeke mu mubiri mwoyo lugaanye. Mu nsi ey'ekizikiza lugaanyeeyo. Lugaanye. Akuggira direct. Nzigira direct. Ogwa mu kitimba. Gayi nga ŋŋamba twawule. Oh. Kati nali nswadde, maama nzigyemu obwesigwa, taata nzigyemu obwesigwa, balamu bange bonna. Olwedde nali neeyogerera ne mbaga nze ono omusajja namukoowa dda, simwagala. Bonna bakukyaye. Kati laba bwe ŋŋamba n'omusajja ono nga ŋŋamba njagala nkutwale nkuwase, ne mugamba tofaayo, nina ssente ez'embala ze nninda, tugende lumu. Olwo mbala 30 miliyoni bagampe. Mulinnyemu. Naye nga byonna mbyogera, mbyogera kusanyusa oli, soogera nti ŋŋenda kubikola. Oh. Wabula nga nnoonya ekyomugamba ono ne kimbula, nga nyina ozimba ekintu naye nga nkizimbira ku bulimba. Bannange, Brenda. Nkyogera olwedde omusajja namusaba dda ssente ezo. Ffe batiimu Brenda, olwo tuli akaffe nga ndaba kaali. Akaggwamu. Ayayaya. Musajja ŋŋamba twawukane. Tokaabako bwagoonya. Nanoonya amaziga ne gambula. Waliwo ekiseera ekituuka amaziga ne gabula. That means omusajja wo wali omwagala ebya serious. Aha, natuuka ne mpulira nga nfa, ne baŋŋamba omusajja mulwadde nnyo. Kati ensirika, naŋŋamba twawukane. Mba ndi awo, omusajja ajja ewaka aŋŋamba twawukane, ng'akwata ssente azimpa. Omutima mulungi, naŋŋamba ssente zino nali nazikusuubiza. 30 miliyoni. Ngenda kuweereza, teyazindeetera mu cash mbu ye azimpe. N'agamba ngenda kuweereza omuntu ajja akole ki? Azikuleetera. Ajja azinone. Nga nsirika, nga nnyingira mu nju nga mugamba siyina ssente zisenguka, ezo nazo ng'azimpa. Olwo omwana? Omwana wange muyina bulungi mu katemba yenna Omusaayi gwembeera. Bagukebedde oba baali Olwo tebanna? Results tezinnadda. Ez'ennaku ezo nga zitwala akadde. Aha. Kati mba ndi awo ng'akwata ne audio aziweereza maama okumanya kyamuluma. Maama wo? Maama wange. Akuzaala. Nangamba wulira muwala wo. Ebyo maama N'amugamba, "Wulira tewabimubuulirako? muwala wo." Ebyo tabimanyi, ze nkola byange. Oyo. Maama ng'alyoka akuba essimu ng'akyamuka, namugamba maama n'obukambwe nesonyiwa. Kwegamba nawe we Sooka wali ondeke. oli wali wawunze. Ndeka nga seetaaga kigambo kyonna mbu ali mu kunnenya, lwaki tewaŋŋamba biki, nempulira Era obusungu amazima. obungi. Nedda, obusungu tusooke tubuleke, kale bwali bwa Kati maama biseera ebyo. yajjira mu time embi. Ate nga ye yali abalabirira ne bamaama. Ye yali atulabirira ne bamaama, naye ako akaseera nali seetaaga muntu yenna nnenya ku kintu ekyo, kuba nange N'omanyi- bakinzannya nga sikitegeera. Omanyi Omwami n'okuweereza maama messages yali awulira kimuyitiridde. Yawulira ng'afa. Bambi. Yawulira nga kiri too much. Kati omusajja oyo okola ebintu ebyo byonna yasooka kuŋŋamba bigambo bino. N'aŋŋamba mpulira ndi mulwadde nnyo. Olwo ndowooze ng'amaze okutuka omutima. Bambi. N'agamba mbadde njagala oyite maama, nnina properties ze njagala owa mutabani wange. Maama we abeewo, taata we abeewo, ebintu ebyo mbiteeke mu ki? Mu mannya go. N'aŋŋamba njagala maama we ne taata we. Ayagala obbasomera nga nabo weebali. Ne lawyer wange agenda kubaawo ne tukola program. Tumala ozikola bulungi. Taata mugambye, Maama mugambye. Maama mugambye, omusajja ng'akivaamu nga ŋŋamba tofaayo tujja kikola olala lawyer wange tafunye time. Lwe nkizuula nti yali ayagala atutuuze wamu. Maama ne taata nswale bapuleyinga ebintu ebyo. Era yamala n'akiŋŋamba naye bazadde be ne bamukomako ne bamugaana. Okimanyi nno baali bakwagala ebya serious. Basinga tebakwagala bandigayo muyaaye muweeyo. Natuuka ekiseera ne ŋŋamba Mukama natya. Olwo ka beauty kaffe ako bwe katyo kakala nga sikyalya sikyanywa nga sitegeera neebuuza kiddako sikiraba. Maama amala okuŋŋamba ebyo mugamba maama sirika va ne ku ssimu yange beera gy'oli mbeere gye ndi ndeka. Nzijjako essimu naddamu okkuba ne muteeka mu black list eyo ne nsooka ne muwummuza. Ne nzira ku Nazaala ne ŋŋamba oba y'anantegeera nga ne Nazaala naye takyantegeera. Tayagalira ddala kuwulira. Ne nkwata ebintu ne ŋŋenda ne nsenguka mu kuva mu nnyumba eyo naggyamu bintu byange byokka. Naye nga ye almost n'ebyange saabiggyaamu. Yakugoba nti fuluma. Naswala. Nga toyinza kusigala. Nnyo nga sobola kusigala. Nga tosobola kubeerawo n'ogaaka neekwasize kwasizeeko wo. Natuuka ekiseera omanyi oba oli awo anansonyiwa. Nze nga nze naturally simanyi kwesiba ku kintu nti bwe mba mmanyi ekintu kigaanye kiba kigaanye sisobola beerawo mbu bambi. N'owanika mujja wange ampangu. Natuuka ekiseera nga ndaba banteebye omupiira. Emu ku zero. Emu ku zero. Nga gye mbadde neekyusiza ewa Nazaala teri, ewa Ssezaala teri, abalamu teri. Kati ne mpulira nga ndi mu kuswala kungi ne ndaba nga nnina kukita. Naye mu kukita kwange nnina okufuna wembeera omusajja wange ajja kutereera tasobola mala gankyawa. Nsigaza kimu ekyo. Ne ngenda mu nju ne nzigyamu ebyange ne ngenda ne mpangisa ennyumba yali ya mitwalo. Yali ya mitwalo gyali mmeka? Gyali asatu. Matiribona w'ennyumba. Ntuuka eri nga ne gye ngenzeemu sigitegeera nze. Nga mpulira sibitegeera embeera nga saagimanyira ey'obuyumba bwa layisi. Ova mu zirina zi water heaters, shower, Eri yali mu shower era nafuna eri mu shower nga so agenda na budomola mu kiyigo ezo embeera nga saazimanyiira. Ssente yali ampadde. Kati mu kumala ozimpa nga nkubira essimu aŋŋamba ssente ezo oziraba nti nzikuwadde naye lwa nsonga ze waginsabira. Naye kye simanyi nti oba akasajja ako kalina gye kakutwala. Kati omugamba munnaye baakantega. Nga sikyasobola kwogera ebyo nabyogera ne nkoowa. Nayogera ne nkoowa. Nga tewali bukakafu wali nti omusajja baamuntega butezi ku njogera gye nali nga njogeramu. Tewaali. Aswitiza n'owoomereza. Tewaali bukakafu. Nga ŋŋamba naye nkusaba ekintu eki. Mbaawo tazikubbako kubanga engeri gye ndaba omusajja oyo ndaba nga muyaaye. Kale omupiira bagututeebye tukkiriza ga amazima ffe ba ttiimu Brenda naye tukyawangula. Katonda tujja kuba nga tukomawo. Njagala okwebaza okubeera omulabi omulungi n'okeepinga on ng'ofollowinga Good Girl Doreen Nutrition YouTube channel. Mam D mwongere okukola emirimu. Brenda akola ka makeup, musibi wa nviiri n'enviiri ozisiba? Tasiba nviiri, akola makeup. Nkola makeup, ntabula bizigo, nsomesa abantu okutabula ebizigo, okubasomesa makeup, njala biki. Mwetanire tonsaba nnamba ye naye jangu nja mukutuusaako ku lw'ekisa kya Katonda. Ennamba sitera zigaba. Mbeere bulungi mikwano gyange. Ozza mwana ku ssomero, ogenda mukyalira, ogenda bweru oba weetaaga byakulya waka, tukuleetedde Dawson Snacks. Good Girl Doreen Nutrition yakukolera obwokulya obuwoomu buno. Kuba ku ssimu 074 54 42 51 okukola oda yo with Dawson Snacks, obwokulya obuwoomu.